Jeno Museveni okulagira polisi etandike okunoonya n'okufefeta abo abantu abavaayo ne batandika okwogera ku nsonga y'okuba nti Jacob Oulanyah yaweebwa obutwa yandibanga ate ensonga eno eyinza omukyukira olw'ensonga nti waba wakukwata mwattu aina tandikira ku taata wa Jacob Oulanyah olw'ensonga nti mu midiya teri yali neno information oba teri yalina gano mawulire agakwatagana n'okufa oba engeri omukulu Jacob Oulanyah gye yafaamu naye ate mu mbeera eyo kulumbe taata n'ayasa ebyama n'agamba nti mutabani we teyafa nakyo death oba teyafa kuno okufa okwentuuko wabula mutabani we bamuwa obutwa era mu mbeera eyo Bobi Wine era naye yavuddeyo nabanga agamba Jeno Museveni tekituufu abantu bavaayo ne batandika okwogera ne batandika obeera suspicious ku ngeri Jacob Oulanyah gye yafaamu neki ekyamuta ekituufu ekyaddala era ffenna twali tukyali awo taata natubulira ekituufu ekyamuta kati Jeno Museveni gwe okuvaayo n'ogamba nti olagidde poliisi etandike okufefeta buli yavaayo n'agamba nti omukulu ono yafa butwa oba bamuwa obutwa kiba tekikolerako ddala makulu olw'ensonga nti ogenda ate oba oyina tandikira ku taata wa Jacob Oulanyah n'obanga otandikiraawo okubanga gw'osooka okusiba olw'ensonga nti taata ono ye yavaayo n'ayasa ebyama era Bobi Wine yeeyongera n'agenda maaso n'agamba nti byonna bikole naye ffenna tumanyi ekituufu taata oyo teyandivuddeyo n'ayogera nsonga ng'eyo nga mwattu era si kituufu kubanga era mutabani we yali ayogera naye era mutabani we ye yasobola okubanga amugamba ensonga eze ez'okuba nti omwana we yaweebwa obutwa era mu mbeera eyo Bobi Wine n'alagira oba n'alabula Jeno Museveni ti ebintu eby'okutiisatiisa bannayuganda ng'ate bannayuganda beetaaga okuddizibwa oba okuddibwamu naddala ebibuuzo bye baba babuuza ezo nkola za badikiteeta era Jeno Museveni tasuubira nti abantu bagenda kubanga basirika olw'ensonga nti abantu baba bagala answers okubanga baanukulwa naddala ku bino ebibuuzo so si kuvaayo ate obatiisetiise so bwe bityo bye bikyali oluvannyuma lwa Museveni okuvaayo n'agamba nti alabula abantu bonna abatandise okukozesa okufa kw'omukulu Jacob Oulanyah nga bakozesa mu chip politics era n'avaayo n'agamba nti Oulanyah mbu yawulidde nti Oulanyah bamutabusi n'agamba nti mwe mwenna ababyogera tugenda kuba tujja gye muli musobole okubanga mutunyonnyola gye mwabijje nti poliisi era egenda kujja esobole okubanga ebayigga mutunyonnyole so Museveni n'agamba nti we cannot go with this indiscipline naye ng'ate bwe kuba kutandika kunoonya Jeno Museveni ogenda sooka onoonye taata w'omukulu Jacob Oulanyah wamala omala omunoonya n'omukwata awatiristi abalala ne wobakwata kubanga bino ebintu teri muntu yabinventinga oba yabyogera okujjako taata kennyini yabyogera olw'ensonga nti ye mutabani we yali yamugamba kiki ekituufu ekiri ku ground PROJOURN live tugamba updates nyingi zikyajja subscribinga olikinge osobole okubanga tosubwa bulire lyonna.